tuogere ku mbeera ey'omuzannyo gw'ebikonde. Waliwo common na Uganda era najja nga mwogera ku kwenye banga deni wano naye COVID-19 yaba affecting nnyo faisi zonna zabadde bateekayo ate nga tezizannyibwa because COVID-19 nga yazikyankalanya kati waliwo common na Uganda boxer gwe tumanyi obulungi nnyo ngali mu USA so nno watumwana wawo nnolungujja mutabani wa chairman wairungujja wuyo deo abwati yagiza ko kikwasaganya obulungi nnyo kulanga ateka okembeera n'okutunka labinga ateka uko embeere yokufuna obuwanguzi obwamanyi okunaku lugenda okubeera olwomukaaga waliwo fight egenda okubanga ezannyibwa nga Deo Kizito agenda kubanga atunka n'omusajja amayikiddwa obulungi nnyo nga Russian Adam zesanyuka nnyo nnyo nga ndaba muna Uganda nga atukiikiridde bulungi nnyo eyo ng'agenza ataddeo okukembeera naye kiba tino professional fight oba bikonde ki kivaa mbadde nzijanjogera nnyo nnyo ku basajja nga batenansi mugerwa ba Sula Segawa Kyakonyi Wire abo nabona batambula ne bagende bweru w'eggwanga ebadde bakola bulungi nnyo so okusinziira mu mbeera eyo naye nga bibadde gyetambula Jamada Magasa te coach waliwo kaada ngamba Jamada Magasa wano mukutu anedda toyo coach wa wano akutendeka baana bato ab'omupiira kati ngamba bana ab'ebikonde omuzannyo gw'ebikonde mu Uganda yemku sport joga ntino mtufu manyikidwa in fact bobala sports omukaga ebikonde mwebiri na wakwa dead despite okwati wadde oko fights zigera maso abazanyi bebikonde ngabe mu rugunya gantu wachi mtu signing sa contract ze tategera atimanya tugera manya mu boxing championship oba champions league ebibadde oko utalulu eyo tulina bakugwa kubana labye koko na abana abazanyi bebikonde bagantu baba eliminate ze kati bagenda genda ku petitioning mu National Council of Sports bagbe mu rugunya dwachi na UBF obatu wale bikonde bakulembirwa Moses Muhanji lwaki baba excluding olikuwa baganya okusaininga contracts so wadde okusikomu woko naye professionally bikonde gijja bitambulamu wana mugwanga Uganda nga bikulemberwa omukulu oli Salim Uhuru professional boxing I noticed watu se wayina okuteeka ate abazannyi bano nawankubadde nti kikyali mu kkoola okuyigirizibwa nti osaininga ka contract nenga kakuwa obusente buswazi naye era waliwo kaba tukiikiridde obulungi nga bagenze ebweru w'eggwanga era nga musajja ono y'omukubbo musajja oyo gwayita Deo Kizito yali mwana wano olungujja wano bazanyirangawo kadiba naye professional n'agenda n'akyongeramu kakana agenze mu America era gyali buno nnyo gyakikwasaganyiza Deo Kizito era mbaddengeza kukomugobera ebbanga ddene ndoza madde abajja bagobera programu eno ambadde nti lomuleteteko yatujja mugobera paka kunaku lwamukaaga kunaku gwe kwa lwamukaaga bagenda kutunka n'omusajja in fact omusajja ono gw'eggambye ko gwe bayita Russian Adam walipozi mu Pennsylvania Slovenia rather bagenda kuba batunka mu fight gene kuba fight ya manyi we ndoza tu fight gene kuba ya kulia na combat swan gabe joka ku twice am so nolecho tickets si agenda da maso bazitunda mpaka ya fight gene kuera wali ku 2300 arena yigenda kuba big fight by the way fight si akusaga nga mu na Uganda yogola ba kubagiza ku ko kuwam ageza ku kuteka ukembera nga bagenda kutoka kuna ku gene kuba ya mukaga nja kongera kugobera fight ye kuene bene abitambude nenge chikuru mucho njagado chitegereko ko team na Uganda so far acha tuchikiride bulungi all right nya kudukao kao